Namutikwa w'enkuba eyafudde emba mu bitundu by'Endejje mu Makindi Ssaabagabo gye buvuddeko yaleka abaayo beeyaguza lujjo olw'okwonoona emmaali yaabwe, okusuula ennyumba zaabwe ssaako n'okutwaliramu obulamu bw'abantu baabwe. Ensula ku lumu yakubiri. Badde lumu yakubiri era ffe fekka abawonye babiri. Balala bonna bafu. Kino kyawaliriza abatuuze okwekubira enduulu eri bekikwatako babadduukirira okufuna ku byokulya okusobola okubeezaawo obulamu. Omuntu eyakeera nga agenda ayiyiza abaana b'okukola okufuna ekyokulya tosobola kubaleka ate ng'embeera mbi mazi ng'omanyi nti abaana bange ngenda kusanga mukoka yabatutte ate ogenda ofuna ekyokulya tetuli bulungi n'akamu. Embeera eno yawaliriza n'ababaka ba paalamenti abatuula ku kakiiko ak'ebyobuzimbi okusitukiramu okutuukako mu bitundu bino okuzuula obuzibu bwe buli era abatuuze kino bakiteeka ku myalo emifunda egizibikira ng'olwo enkuba bw'etonnya amazzi gonna ganjayira mu nnyumba zaabwe so nga ne bwe beekubira enduulu eri bekikwatako abakulembeze beesuulira gwa Naggamba. Emyala tegirina amazzi gagenda wajjula wonna amayumba gonna gajjula emifaliso tetukyalina kutusuza abaana tetukyalina mmere. Kati kino ekyalo kyaffe tulinga abatalina na bakulembeze kwanzi tuyisa tosanga nti omukulembeze wo asula wasimanyiiwo. Kati olwaleero ofiisi ya ssentebe wa NRM era nga ye mukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni ekulirwa Hajjati Adija Namyalo badduukiridde abatuuze bano n'obuyambi bw'emmere. Pulezidenti Museveni yabibaweereza oluvannyuma lw'okulaba amawulire nga chairperson n'abatuuze be balaajana olw'amazzi ag'abakosa. Wabula abatuuze basoose kubalambuza embeera y'emyala kati egyafuuka empompogoma egibasuuza ku tebuukye nga kati buli enkuba lw'etonnya gibomoka olwo amazzi ne gayingira mu nnyumba zaabwe nga n'oluzzi lwe balina mwe basena amazzi kazambi mwakulukutira ekibaleetedde okweraliikirira nti obaolyawo endwadde za kubalumba. Oluzzi olwo bagenda ne baleeta amayinja nga bagenda ne bagamba bajeyo n'amalala bagoze naye lwayiwa amayinja twamala emyezi 3 nga tetulina amazzi buli wogamba kagamba sinze envunanyizibwa amazzi getunywamu ente zeganywamu bwe buzibu. Omukwanaganya wa woofiisi ya ssentebe wa NRM mu disitulikiti ya Wakiso Henry Luzinda wano wasabidde abatuuze okwekkaanya ennyo abakulembeze be balonda okusobola okufuna obuweereza obulungi kubanga bangi beeyagaliza bokka na bokka. Bw'otunuulira embeera yonna evaako mu okusafalinga eva ku nteekateeka y'abakozi ba gavumenti n'abakulembeze abali ku munisipalite kubanga singa omwalo ogwo gubadde gwakolwa bulungi nga n'amakubo gaasalibwa bulungi ng'ebintu tubiteeka mu nkola ng'etteeka we liragira singa amazzi tegabakosa. Ssentebe w'ekitundu kino Juma Tamusuza ng'ali wamu n'abatuuze basiimye omukulembeze w'eggwanga ssaako n'akulira woofiisi eno Adija Namyalo olw'okubalowoozaako kubanga be baalonda tebabajjukidde. Munisipalite yaddira ebirigoma by'amazzi n'ebitunuza mu makubo agakkirira. Amazzi agava waggulu ebbongole yonna gakkirira eno ewaffe ate ng'emyala tegizimbiddwa. Nnungi yadde ekyo obola tusanyukidde enteekateeka ya gavumenti ne tujja. Akawunga okafunye? Akawunga kaakano ebijanjalo bibiri. Alhamdulillah omukulembeze yaffe mwebale. Emmere omuli ebijanjaalo, akawunga, omuceere n'ebirala bye bigabiddwa eri abantu bano era nga bangi balabiddwako nga bayaayaana okubifuna. Jacqueline Nantale, BBS Telefina.